I'm going to go to the house. But we are not going to be able to do it. Nakugamba tuli wansi nze bwonfuire kisinga okunuma simuka guyisewo okuntuukako distance at which guyisewo okutuukako kuvudde mu kabina nze passage yesinga okunuma passage yabo mu lugendo the journey of gas nze nali muganda I changed my city ndako nayo gwegwego ate gwe kafiro siri muganda kwani siri muganda eno nyamba de element kwene nyine eh munda mulimo akanyankola akalungi No, we don't know. No, Big eye. What is a machine? A device that simplifies work. Yes, yeah. What is a fulcrum? A fulcrum is. Yatula wetu kutoy. Turning point. Why the machine was not efficient 100%? Hey, it lacked lubricant. Lubricant. Ne wanaba kawala kaga shumba. Nga Kenya yakatuka na. Ate bananga kana kakulanganza. Kalero manyi bulungi Nakulaba. Kuposta saba dekonga te vinka kwali kati fana gana. Mujije fana otya. Kubanga shoka. Nina mugaba. Ukabina. Muno mona muri mugaba. Wani. Nina dimples kabina bankubanya bisomu butu. Ade, twaleta tu kabina kashira gashumba. Yako mundu. Nange mundu bwetu. Na oyo mwana yakole ensobi. Atya. Lwa kwa banyankole bali mu security. Eye mundu wali je bakiranga nkochi. Ne mpa mu chimunju kila. Ate, okusinziza ku bitundu by'ekyama by'e Naraba, Sheila Kashumba kwejemyaka, omwana bw'aba azaaliddwa, nga muto bw'atyo, aba ne sukaali, kituufu, kaba kato, bw'aweza ng'emyaka gya Filisita Uganda, n'ajja afuna susu.
bwatuka ku myaka gya Sheira Gashumba ne Chosen Beck najja afuna dodo lwakuba Sheira ayina jobyo namulabye jobyo yenyini nakati yenyini bwatuka ku myaka gya Shiba najja afuna obukyala bwatuka kujja Sindi najja afuna embugo bebe embugo abo bwatuka kujja Winnie Nwagi nafuna warehouse eri eti eyo bwatuka kufulufika nafuna museum